Hardware Limited tusangwa Wakiso ku Wakiso District Road Masogo Musikiti esimu noti musanvu musanvu 2 tane mu 8 tane mu 3 noti musanvu noti satu nya tano nya Liko obugagga bw'omwana wo mu mutwe gwe ng'omuleta ku Kiryandongo Technical Institute kubira principal ku 0772 4M5 003 Wewe kubera ku Bukede TV gomnafe atulaba tugenze mukanyomero ka Lugambo matinindi jo yayingide oda mazinga MC omgalanga wa mama we naye wali twatandisa 12 z'okumakya era nga wenjogerera munnange zili 3 mukageza kaita kusawe mu kubi tugenda kulanga tukusiula masa olwale tukutegeeza olwaleero Dwaya Sheikh Muzata Jeri Makage nga kulusumi yagitegese era nga twagala okutegeeza Kenya boy twogerera Neba beba manyi. Ne duwayo muntu inobeerayo. Eyo naba bikole. Basabira omugenzi sabiranga abalala. Ne bali banategeke yabwe. It is okay. Umanyi sana jo muzifuna katonda japo kusasira. Ne dosokola iyo nawe. Wapanga kusabira. Bade manyiro erumbe. Enakwana luzwe erumbe. Erumbe. Duwayo olumbe. Nezo no duwendala. Yes. Kenya bazeyo mu lockdown. Andi bulungi. Omugagga batumbidde Lwasa kwali nnyo n'omugole n'omugole naye kirungi omugole yafuna tayichi yawona guma atapya mugole agenda ku holiday it is okay Dubai ne muneje yali agenda mu America omukulu Lwasa n'omugole wo Nkulabula enjo tomumanyira enjo tabamumanyira oba tomumanyi enjo jamutegera kaka owa nazi kuno nga buli kintu ekikolebwa mu Uganda wano ne mu nsendala kitandikira ku first family ewe kiri passport first family ndaga muntu first family era kwera ko 001 Ujanja byo obusoke bwako first family jolaga ategeerayo anti bagamba Minister we yavayo lulinga abana batandise mukuba line mbu president bamugema n'abakungu abamu n'agamba alayira okufira mu kitoke kya Gonyanga n'obukuba butonyeredde first family tebagigemanga ko tebagiwaayiriza era n'omukulu n'agamba bali ababiwandiika we bateetonda agenda baavuwaza ababiwandiika ndi we bateetonda agenda abatwala mu kooti ajja baavuwaza president mukamwe nakuzima ama president njokera ko bogezi neranze kati ananja kuwaza ninachi kati yakojja kakagani kati nene minister nalayira nawanika n'omukono ndayira ngo obukuba butonyeredde okufira mu kitoke kya Gonjala ddu okunkuba tewali family yalege first family tebagigemangako nenguma kati ddagala bwe lyase omukulembeze gwanga waffe amitinganga abantu bangi amitinga bana amitinga wali choka first family sije batandikidde kuba bate bajigema ati balangirira tabatadde matiga minister totaga mutu ala mu kooti omukulu alisikinga obulamu wa president omukulu yatuwa listi naga nti abasawo abasirikale abaki bajosookerwako we yatugamba ni president era basose n'abasawo wanatuka kuba jasi osanga ne bajja kola ki kuba nonya lawyer ye mudumizo okunti nonya lawyer nyambeko ntwale minister Acheng mu mbuga za amateeka kulisikinga bulamu bwa mukulembeze wa ggwanga kubanga omanyi oti basoose entebe orega bifaananyi anti president abaina kikungutwa bakagambe kuna twabalaye babikolere mabi batugumye tugumire kubbo kati boleko oriskinga tu okulembeze obulamu bw'omukulembeze w'eggwanga lyaffe buli muntu amumiitinga ababa mu miitinga bwalwala ogenda tugamba oti njagala lawyer babadde bamumiitinga bulijjo anti kakati vaccine keze tubamukuba ekiyiso kakati nga tuvudde bafifi nonya lawyer anyambako tutwale omukazi oyo mu mbuga nga tuvudde bafifi muno president yakola listi n'alaga president wabaye yagikoze ali mu bannamagye yajja kugira awo atanafuuka munnamagye asooka kuba first citizen kati wabanga yakola list ate nga president ayina abawabula mu byawubulamu okuli minister Acheng nze njagala kutwala Acheng mu mbuga z'amateeka ayinza okuba agenda funa ku doozi eri ejja president mulunzi ayinza kuba mwakufana omugwe kwa mwakufana nga bakuba empiso nene kati first family ayinza okuleta ekiso nga tino kikwasako ebiri kati tulina sooke nonya lawyer
nga tuvuddeyo aliyeyo ng'oli ready omukazi ono ariskinga atya omukulembeze gwe twakalonda atanagana kulayira mwagala tukola ki bantu vivi katugende mu lugambo ensonga ezo ensonga z'abajjendo katuzenkere bajjendo bajja zimaliriza kaakati twalonda mu January mwami Sempala tannatereera mwami Sempala bawa Honorable Nabila Sempala akyaliyo ku kitanda wali ensambi gye bamututte gye bamudusiza nga mutuufu azirise embeera eno okutuuka okuzirika ne ku kitanda gyali era olunaku lweggulo family yatuuzizza akawungeezi yatuuzizza meeting crisis meeting okulaba engeri bayinza okutaasa muganda waabwe basooka ne babiyita byakubalaata nga baza bya muzannyo ebintu byatabuse olunaku lweggulo Honorable Nabila Sempala yagenze ne poliisi ne balumba amaka ga Sempala wali ekatuusa obuziga namugaa nti yesaawo gafulume weyalabye emmotoka za poliisi 3 yazirise buzirisi ng'ennyumba egenda omusajja ono yazirise ebbanja alimanyi omusajja ebbanja talimanyi sente zino Profesa Balyamuleeba yaziwanga Honorable Nabila Sempala ng'omwami ali Canada n'abaana era ennyumba omukyala bwaweereze Canada ennyumba ewetegeeza amakaago waliwo ennyumba eri wakati eyo yeri enkadde kati apartments eziri ebbali zino Honorable Nabila Sempala agamba mwe yazimba sente ziri ze yeewola kaakati Balyamuleeba agamba ayagala nnyumba omwami Sempala agamba nti nedda nagwa mu lukolo lw'abantu banjogedde emyaka 10 omwami yankwata dda ki mu liiso era baagala kunfulumya ennyumba basetolinge wano bwe wabaawo obuwandiike nakigambidde Mazinga wabaawo obuwandiike nga ddala Balyamuleeba yewa omukazi ono sente oba baamala ne beekwana mu bbanja yali azibikiriza bbanja ate kakati ekyenjawulo ekiriwo Honorable Nabila ebbanja alikkiriza ng'omuntu kuba yagamba sente yazirisivinganga omwami agamba ezo sente ezoogerwako ezo ezoogerwako ezasembeyo zino sizimanyi zemmanyi twazisasula kakati basooka ne bafunayo ezo sente nyingi zibaako obuwandiike nti gundi yagira waliwo kyebayita friendly loan nti fifi mukwano gwange kwatayo ebina yamuleeba omumanyi kisinza ku busito bw'omuntu kati kusuddirwa obuba busente yasobola bukuwa kati Balyamuleeba akazisa akateeka ku Nabila akazisa n'akateeka ku bba kati kyembuuza Balyamuleeba wabanga talina kye baamusingira tebasinga nju lwaki amalako omusajja oli emirembe ate nga n'oli gundi jjukira anti ye ono Nabila tawakana nti bamuwanga ku ssente era yagamba nti ziri awo ate Nabila alinako obwananyini ku nju kakati Nabila akazito bamuteekako akazito naye nga akateeka ku Nabila alinawo obwananyini ku nyumba naye apartment zolaba eziri awo agamba ssente zaava ki waliwo obuwandiike Honorable Nabila ne mukiwandiika kiki yakola yagamba nti Balyamuleeba liwadde mutwala amakaago Honorable Nabila wadde nga ate yagamba ono omukulu Sempala nti ekyo matrimonial home amakaaga bw'amatongole agali Canada gano go Nabila tagavunaanyizibwako soko tuwe mukulu Faruku Ntege muganda wa Sempala atubula ebyavudde mu lukiiko lw'eggulo bateekateeka okulaba nti omanyi ab'enganda bayingidde mu nsonga zino okulaba nga bataasa tugamba nti twatuula butuuzi ensonga zino bwe zajja twaziyingiramu era meetings nyingi ze twakola okulaba nga tusobola okutereeza embeera eno ekyokwawukana ffenna tukimanyi nti si kyekintu kye tusinga okwetaaga naddala ne bwe tudda ku nsonga z'eddiini eddiini yaffe tetukkiriza tegaana naye tekuwawukana n'omuntu nga bwoba oyagadde era nga mu mbeera eza bulijjo kintu kyakwennyamiza kintu ekitaagalibwa tebakigana naye tekyagalibwa so twagezaako okutambulira mu buufu okulaba nga tuzzaawo amaka gano naye ndowooza kisusse so lwaki olaba nga tutuuse wano naye nga twetondera eryabo ekifaanana kiti naye ate olumu tuwanyizibwa okulaba nti tetulina kyakukola naye byonna bibaddewo olwaleero zeewo nga baagala okwetaba nekifuba okunyingizaawo court order yafuluma ate esabiddwa mukyala wange
oli ne tunonye kuna ogenda ku bali amuleba Nabira bali amuleba ngenda muno yagambye mu ngamba omwami Sempala katono muganda wa Sempala is a third party anti mona akyazirisa ali mu kitanda anze kanindo oli addengo omanye buli bozirika mu boti n'okubamu akafaanyi ka bintu ebyo ennyumba bagitwala walabye ku ddolo ne mukufulumya ebintu bafulumiza buli kimu ekya Nabira bakikasuka ebweru awo wenyini mu kufulumya we bagwidde ku Bayibuli ne bagamba nti bannaye takyalina nakulanika nasoma Bayibuli ebintu byensi bizibu anti tolaba babifulumya bagamba nti genda abo bagundi bakaddeyideyi b'omwami bagamba nti fuluma gendera ddala omanyi yazze ne Kadenge ziri esatu zenkugambye omwami olwalabye Nabira ne Kadenge n'agamba bannaye n'agweri omanyi kintu na musango guno ebintu by'amateeka nno bizibu Nabira wabanga ddala yasinga amakagano galigenda mu byokusaaga ayi bantu tuwa ku profesa katono nnyo bamuwulire yalemeddeko ayagala makaago ebyalabu agamba bimuziemu bamutuwe profesa abekula empapula profesa atwala bibiri kaseera kati enyumba egenda nze nabo wasente katambula kumeringa gavana pirata oba olina issues zammwe nga omwami omukyala kuzeesa otinjira kitegeera bati toyinza kundeetamu nga nze njagala sente zange nogamba nabira ki akinese kaseera kano kubanga ayagala kudaivatinga attention naleetamu mukyala we ati nti bwobeera musajja nandalinga mukyala we nga bwoti ebyo byaba ekiddako kosinze mubi naye bwe basazeko ne basalamu bwampa sente zange bikomera oba tampadde sente zange nja kutenga steps I have to take over the house. Eyo omuntu gwagenda naye mu kooti ino nga bikusobera erinnya lyokka likuteeka wojja profesa tuli amuleba bw'abanga buli kimu akyagala yali tuteko kimu amulekereko ekimu kimu akireke amulekere ki ku byombi empapula zabikule tugera kunoonya ku mukyala Nabira this is serious very serious muve mu byokusaaga very serious kuba omusajja atuka okuzirika ku myaka egyo bakusuula ebwe kakati ennyumba mu America wetwogerera wetwogerera abamu ku bategesi b'ebivulu batuse dda eggulu ewa Jenosale bazzeeyo amakanda agasimba ebyo nga tebavaayo Jenosale yaliko kyali wange mukiseera byakamu ku ntikko oluvannyuma lw'olukiiko olwatudde kalenda abamu natuuka n'okweyambula balaajana batugobye mu mayumba batukoze eki bagamba yessaawa badde ewa Jeno kuba balaba ye last solution baminisita bonna babasuubiza ssente biganye naye Jeno tabawanga obusungu bwe balazaawo wadde nga mubawagira bapromotano bagamba kituufu bawe ssente bafiiriddwa nnyo era babasuubiza ssente zino waliwo bala bagamba nedda si mwe mwekka baafiirwa abantu bangi nnyo baafiirwa kyemugamba n'abamabaala nabo bagende wa Jeno ab'omu butale nabo bagende wa Jeno osanga ne zino ensonga zigende wa Jeno oba nazo zigende wa Jeno kakati honorable Segirinya y'omu ku bavudde bagamba nedda bapromota mutulekeemu mbu naye alina abantu kaleero abaafiirwa kati kolona ono engeri gye yajja n'afiirizeewo buli omu basabe ekintu kimu babate bakole si kusaba ssente baagala ssente era ye mweraliikirivu bagamba nti abakulembeddemu ekintu kino balamu n'ebbajjo takiwandi bayinza okufuna ssente ne bazisuusa ku bantu bano aba wansi kati ono nga ndabanga bwe bambula ebyempaka ebyabadde bizibu byereere soko Honorable Segirinya nga bawala mu ddiro lyange n'empulyange n'amazzi gagagala kumpitamu n'ennaku n'enkwata neŋŋamba nti bapromota bano okutuuka bateekewo n'embeera eyeyambula nga kye balina okukola tebakikola because bapromota kye balina okukola kyali kimu eno gavumenti teyina ssente zegenda kubawa balina okukola enteekateeka yali emu kujja beegatte ku struggle kati nganze Segirinya abirengera nzakikywali ngamba n'okugamba tebabaweera ddala because mu COVID-19 abantu bangi baafiirwa bizinensi zaabwe olwalero eyali asuubula kaleerwe ng'asuubula ensawo z'amanda 2 takyasobola eyali atunda ennyaanya zaamuvundako mu covid ow'edduuka abamu amaduuka gonna gaasaanawo dda kati gw'ogamba nti mwe bapromota mwe mwagala ssente nga bantu bangi nnyo abaafiirwa kitegeeza mwefuddeko mmwe mwekka service interests mwefuddeko nga mmwe mwekka temutunuulidde balala nolwekyo bapromota mwammaze amanyi mutuka n'okwagala okweyambula okujjamu empale kanu imagini fenga fa abantu be Masaka abakuzibwa tosobola kweyambula nena ulidde ennaku ng'enkwata
ate ekirala bapromota abo bewalabye abangi bwe batyo era bagenda okufuna sente singa babaziba wadde batono nnyo balabala kati nga Balamu kati Balamu akwata ku sente n'ozirabako kubanga Balamu bangamba yasoma bwawuli nti ye emitwalo 5 bwazifuna bwati atwala na kitundu ate yo obwawule bwesibu buno bwenkanya obwawule bwa Balamu atwala na kitundu otwala 15 oyasoma bwawule bajjo gola naye mwajati se mukambwe ayagala sente alinga tabu mwawo wa promoter ndozo omuntu yekka alinga alimu kye bayita spirit of nationalism ndoza Abitex ye musajja ye pole na ye bajjo ne Balamu nga baba kulembedde okufuna sente kugeba bajja tandika banonyeza tochi bajja haliwa nga bakwata tochi bajja haliwa Balamu aliwa kubanga bajjo ne Balamu basoma bwawuli naye ba promoter like bale bantu bakulu musabe ekintu ekitegerekeka mugambe bagulewo tukole ate mugenda kusaba bulira kibaluli mwasaba nejjo mwasaba ewajje bakagenda emirundi baba wekifo waliye bwe bajja tebakyogerako bonna balowooza sente that's why nti endongo ya Uganda tegenda kunyuma tulawutu kati banakutte ku bayimbi bange abakulembera wuno kati kantedete nenda bana promota jatagala mbu bwatena kawumbi togenda mukwata kuba kati babuka ya sente mekeza kali nolo abasude bagenze abasigadde bayomba mutuleka mutya naye ani avuga Balamu yakulembedde mu group bagenze kati bana abasigadde bagamba nti ate mutulese nabalayo babukira promota wange omulangira sema kirombo abamawulire abamu simanga gwe tewayogedde ku kyagundi kweyambula kati naye agende mu ebyo bamutira kivulu kakati akawenja sagiri nyankunonya onohona ne botobi balayira no mwezi gujja akazigo bayakaguze ku dduuka ki balayira mwezi gujja yaleso omusonso ne suuti benti lyatuuka ddagenda kulayira etegese golaba oyo kakati ye kawenja baba itanga bananyini ngato ina group je yalimu ezo zino wezi ngaga to bazitungira oba za Italy oba made in Uganda baya ukana je buvuddeka group eyo yasigala omu yagamba nti wadde bali bagenda tebamujja ku mulamwa tebamujja ku ndongo twamufunye omukulu oyo yawaizamu ko ne mazinga ewali n'oluyimba olupya lwalina alina akayimba nabyona kana tambula yenze saka wenja nanyini ngato abali bananyini ngato kati yafuka nanyini ngato saka wenja wenyini wogambi wafuka nanyini banno baddawa banange je bali banyumirwa basulawo ndongo bagivaamu bansulawo just be bansulawo nenga bomanye eranze olugendo lwange nga terunnaba nga nina okuluggusa eseo kati olugusa na kapyaki bannanga akayimba bakayita nabyonga bannanga akayimba ko bwenkawulira ngo yimba erinnya kigambibwa mu mikwano gyo mwayawukana lwa mukazi yono gwoyimbako bwe bagamba babwe mu kisala bwe bigambibwa bannaye batuwaayiriza naye nga nabyonga just erinnya lyanyumira naliwulira ku kyalo ewaffe eyo dda myaka gyadda kati bwe lyanyumira banene nditeeka mu ndonge nabyonga mama nabyonga we omwana w'ekini wadde ng'ova kyenyamba ze tonyima nyama nabyonga nkawulidde yesewo nnyo kanyuma okukola producer kye yakoledde audio bannaye bamuyita Digi Bawa wasabula naye obubaka obusembayo nsaba munjagale banenjagala mwagale byenkola mwagale ennyimba zange bannange naddala kanabyonga nabyonga mama nabyonga we omwana w'ekimmi wadde ng'ova kimmi nyamba nze tonyima nyama owange waliwo owabode eyawonye okukwatibwa aba security bamusanze boda agitaddeko ambulera bamugaye kasalawo bibiri okugenda oba tukutwale okugijjako n'ogenda ne ambulera yebikirira musana kifaananyi nteekaku omwana yagambye afande tetukala n'aba abadde bagamba afande temumutwala okugijjako n'agijjako n'agiwa afande kati afande agitutte bagisigaza ekirala yabadde ayagala gundi ambulera yooli anyway kakati buli omu alina ekirooto ku nsi kuno waliwo omukyala mukongo ekirooto kye kibadde kimu mu bulamu bwe ngagamba nti ndifuna omukisa nenkola olimba ne kamiliyoni ng'ebyange biwedde tayagala kumanya oba takoze kivulu Nabira gwayingira mu contract sasula ebbanja Nabira ani kati obuzibu balina jjukira bali 2 against 1 gemaanyi 2 against 1 bintu bizibu omukyala ono mukongo ekirooto kye kyatuukiridde
yasobodde okufuna kamiliyoni bakola oluyimba yavudde mu studio ngo takikkiriza nga ndi ono ye kamiliyoni bamuwondetedde mulala naye nga ejuze kamiliyoni gwali naye nga takkiriza ayina kamama Mia kugamba yabuuziza yono kamiliyoni bijoge mwogerako nga baŋŋamba bulijjo muzibu ng'ona tanyanguyidde mu studio tubadde tunyumirwa naye nga eddoboozi erivaayo akkiriza nti ye kamiliyoni. I'm based in Seattle, Washington, but right now I'm in Uganda. Well, as you can see, you can hear my name, Benis, meaning many blessings, so I doesn't go alone. I go with the legends. I just thank God for the opportunity. She's a new rising, the Congolese. I just hope now I live in God's hand for you to like it. How do we call the song? The title of the song? Yo, government, take care of that, man. Producer Ali from DRC Congo, and je m'appelle Caméléon. Caméléon himself. Love and unity is a purity, so make sure you don't share love. Make sure you share every good thing. Big up producer Adele. Thanks, man. Adela! You're welcome. You're welcome. Then artist. Yo, love and unity is a purity alongside Benis 26. If God gives you love, you must share the love. Yeah. God never gave you hatred. God gave you love. Share the love. Don't hate on success. Look at your progress. Hey, love is olugambo mu kyenkya nga luwagiddwa Family Hardware Limited tusangibwa Wakiso ku Wakiso District Road Masogo Muzikiti.